Kakati n'abakungu bazzi bagenze mu bungi maka ga kitaawe ono Ismail Olaxase nga kitaawe ye Muhammad Kasajja bamumanyi nnyo nga mutabuliiki kakati okusobola okumukungubagira. Eno abatuuze n'abakulembeze bavumiridde nnyo ettemu ery'emmundu ne basaba wabeerewo ekikolebwa. Tidde bonna nga yekuli empunya entambula ennyirira enkumba ekuli nga yezoowaabiri nze sina gye nnoonya ku nkaaga eyo mundeke gye mwadde mumpita ku yidina. Oluvannyuma lw'okutibwa kwa Ismail Alexis, abakungubazi bagenze mu maka ga kitaawe Haji Muhammad Kasajja agasangibwa mu Zana zooni ya Bunnamwaya mu Makindye Ssaabagabo. Kitaawe Kasajja amanyiddwa nga mutabuliika ayogedde engeri gye bafunyemu amawulire g'okufa kwa Alexis n'akkiriza okugera kwa Allah. Mbadde mweyagalira mu nnyo nyolayi lwakuba nti siyinza kuggyawo mungu kyabakoze ki kyabagize watu mungu ekyo kyeyangiridde ate n'eki yamugerera nti ebbanga ly'ogyokola ki lyojja okuwangala. Nsaba mungu yekka amunyweze amusonyiwe ebyamusobako. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe Haji Yusuf Kayigwa boogedde kufa kwa jjajja Ikyuli era ne basaba ab'ebyokwerinda okunoonyeza ku bantu abatisa bannaabwe n'emmundu. Naye efa eyo ezitta abantu mu ggwanga abawerako okunoonyeza kukoma awo. Omubaka wa Makindye Ssaabagabo David Sserukenya avumiridde okutta abantu nga bakozesa emmundu n'asaba ab'ebyokwerinda okunoonyereza batuuke ku ntobo y'ettemu lino. Ne bloga waffe naye Ikyuli naye agenze nkivumirira kibi nnyo kibi ddala era twagala gavumenti eveeyo ne statement. Omukungu Bazaalima Nabulime ng'azze ne muwala we Janati Namubiru agambye nti Ikyuli abadde atandise okulabirira muwala we era ng'ayina ne byabasuubiza. Taata we yafa ng'ali mu lubuto. Okuva mu buto talabanga ku taata oba asabye obeere taata we nyamba obeere taata we teyajja okwo omutima omulungi buli kimu yabadde akituwa. Sheikh Abdurahman Serunjoji amyuka kadhi we Kayunga azimye emirimu gya Ikyuli era nti abadde ayagala nnyo eddiini ye. Beera ne kanso wo akuwabula guno mu nsi, beera n'omusawo wo akujjanjaba, ekitemberayo ddala beera n'omusomesa wo, beera ne munnaddiini wo, nga buli nsonga yonna omuwuliriza munnaddiini agamba ki. Isma mbadde museeka we. Ye maama w'omugenzi Hajjat Sadda Nambiru ayogedde ku kutemula kwa mutabani we. Abakulembeze abatwala ekitundu okuli ssentebwa division y'Obunnamwaya Jacobo agukizibwe ategeeza nti ekitundu ky'emuvamba buloga ab'amaanyi wabula n'abakubiriza okubeerako bwe bakoma naddala nga bakola emirimu. Bavubuka bannange kuna gye muli lwana entalo z'osobola entalo z'otasobola zireke kubanga kibi nnyo omuzadde okutuna ku ntaanaanyo kibi nnyo omuzadde okukeera ku makya okwetikka ebizibu by'ogw'omwana. Wisdom Kayenga naye ali mu kibiina kya Uganda Bloggers Association ategeeza nti bali mu kutya era nti yamaze dda okujja endaga butonde ku mwana we gw'ayina nti bw'aba afudde omwana ono gwe bajja okuggyako obutofaali bakebere abaana abalala. Nze ayagala okunkolako obulabi ŋŋenda mugamba nze wenfanga n'amanno kati omuntu yenna n'aleeta omwana nti wa Wisdom deni e owange namugimukola dda kubajjo jjijja era nze nkera kwejjusa sigenda kendeezaamu kwogera bye mbadde njogera. Oluvannyuma omulambo gwa Ikyuli gutuusiddwa mu maka g'abakadde bezana wakati mu miranga n'ebiwoobe. Kazi omwana andamuweteeketeeke ono bwe bagujja okugutwala enkoko njeru gy'aziikiddwa. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulo lino.